Mukyala sala kupoya. Mukyala sala kupoya. Abange kiku. Mutule wansi. Aha. Ndagaano. Musango ki? Pate ndagaano. Ne tadwe. Alinda tukole bwe. Omusango guluwa kwenye sikutegeera bulungi. Ayonoona tatuukiriza abuza. Mwami sooka okkakkane. Kankole bweti. Omusango gwaffe. Aha, bwe kiba bwe kityo. Sisa musango nga gumuvunaana takola ki? Taliiwo. Kamuyita. Bakalenje. Bakalenje bali mu ddwaliro be basibe. Kiki? Kamulira. Enyama. Etuuse. Kirindi Chairman. Akometuula wano olaga wa? Chairman. Wangi? Chairman, abakobi tugambe mangu babe bakalirirwako. Abana. Mukulu Tadwe. Kiku aleese omusango. Aleese omusango otegedde. Chairman. Tadwe oyo twakola endagaano. Twakola endagaano. Abange. Tewaliwo bafudde. Mukira mumugumiikiriza. Musango babaloopa mmwe. Babaloopa. Tadwe twakola endagaano. Akyusiza. Bwe nfiirwa ewange yalya. Bw'afiirwa ewuwe nze ndya. Yakutte oli munywanyi we bwe yawadde. Sikkiriza. Sikkiriza. Abange mulindeeko kitegedde bulungi. Mutuufu. Kitegedde. Abange. Njagala tubikwate mpola. Temulina okumanya tuli wano ng'olukiiko lw'abasenzi. Ddala. Otegedde? Kuno ku binyumira twakuguka mu ekyo. Mukakkane tewali gwe tugenda kulya. Otukoze bubi nnyo nnyo. Mubadde mumanyi kiki? Kulya kulya. Bannange tewali nnyama ya kulya. Kikwali n'omusango gwakuvunaana gwe Tadwe. Otegedde ku kyalo kuno wandidda ku kyalo kiku. Ku kyalo kuno tumanyiddwa ffe basenze abaliko. Otegedde Tadwe nekikumwa endagaano nkimanyi ng'oli bw'afiirwa ewuwe gw'olyayo ng'ono bw'afiirwa oli yakolaki yalyayo kubanga tewali alya bantu ki babe kakati kikuogamba otya Tadwe yakyusiza endagaano yakimenye atya yafiiriddwa yawadde oli tafiira kajja afiirwe ofiirwa omusajja tafiirwa nze abantu bafa alya siyisangaamu olubuto. Mulindako nze kolaba wano nfiirwa okyegera tafiirwa musajja ono afiirwa bukiseera n'akuwa nze n'essaawa eno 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 maama ali ku kitanda asulirira kufa okuliyo ki ate appetite erinnya ennyo naawe omulwaire okuliyo ki mwesooke mutegeera abantu bane temulina okumanya abange temulina okumanya wadde nze kiyamaani w'abasezi ate era nze kiyamaani w'ekyalo kyonna kibinnyo birya otegedde era nze kiyamaani n'olwekyo saagala abantu ate bategeere otegedde Chairman wangi sala omusango lwaki teyambadde enva z'abaana zange Chairman nga tonagenda wala sooka otugambire ku bantu bo abantu balina ebintu batandise okola ebyekisiru bakwata emirambo ne bakigwamu amafuta ne bejjirya bononenva kudibuuda aba muli balalu wolusi bwe bagimpa episonze emangu kuba mukateefe mugugu oba okuba gwe mugumu nze mugumu kinenga nze kyenfa nkirabira abantu muli balalu kati nze nyimirira ntya ne ŋŋamba abantu mulekerawo okuba mu bafu eddagala bantegere tindya tetenkanya tetenkanya engeri gy'obagamba tetenkanya naffe twalonda twalonda Mukyala kiku. Nze mbadde nsaba. Yegonza. Oli kitalya. Naye nga bwe yatuuse kujjula. Ayalya. Yasinga okwagala muntu nkulu. Ffenna tuli mu lubu lw'abali. Naye chairman, ebintu bijja kuva mu ffe abali. Bidde mu bali abalamu. Batutegeere kubanga tukayana nnyo. Ffe tutera kulya mu kimugunyu naye te mwami waliwo nawe w'okyamuka. Oyitawo. Mwami otandise. Ojjukira ekyali kituuse ku mwana eka wakyakana wali omulidde. Ate tuwerira. Seriira. Kyali kizze nga tategedde. Ekikolagana kisaanyaawo ekyabasezi. Omwezi gwajja. Ne gumugwira. Waliwo omwezi bwe gutabukako. Kituufu naye gwali gutabuseeka. Kati kiri bwe kiti. Kiri bwe kiti. Bannaye. Lwaki yagabye? Taddwe mpa ensonga ekukuutivu. Mwata endagaano n'oli. Omukolo ne mugwiwako. Lwaki bwe watuuse okufiirwa ku mulundi guno tewakwata ate n'owoono. Tafiirwa. Ssaabasezi. Nze yensimbye bwetoogo bwe muli bufa nnyingo. Wesimba. Togira nnyo. Togira nnyo. Ojjayo ebiddamu nange nensimba. Kasinga weewange. Oweewange muzibu akuba ntoli. Ate ffe kye tukola okimanyi. Bwe tuba tunaamulya nga tulabye nti ddala kituufu kyafudde ddala accident oyo. Ono mwami wange. Mukuwaayo wano we basuulirayo ettaka mu ntaana. Oba nga akwatirako ekinusu n'agamba nkuguze. Kati embeera ajja buzibu okweyisawo omusango guwaba. Wuliriza chairman abakubye ati ntoli. Ne kujja kati towaana owuwo wange yansi. Chairman yakyasinze okubaaga kubanga abaaga ekibumba. Akalulu ne kataatikira ku kibumba obaaga muntu baaba. Aba temujja kumulaba. Naye tolaba chairman alina ekigulu. Mukyala. Chairman alina ekigulu. Bannange nkirowoozaako nga ntadde mu ssaniya. Chairman. Ekyamazima ffe tujja okukulya. Olaba chairman, ova ku nsonga. Naye bw'anaamulya alabye. Kikutuula. Ku nsonga. Mwami. Kikutuula. Mwakatulya. Awaayo muwe ensonga. Muwe ensonga. Tebafiisa. Nze nfiirwa. Buli mwezi akisi ku kijja kyaffe kujjako omufu. Bambi ofiirwa. Naye ye mu mwaka guno emyaka 5 yafiirwamu kaana katonda kawe. Kaana kawe. Tulya ekijja Olubuto lwe lwavaamu. Olwo. Iye naye naawe olimba fiirwayo. Kati munno omusaluma ali ku katukuba binyeebwa. Omusango gwange. Omusango gwange. Omusango guba gwa ffe ate mutuvuna. Oli akwate ennyama yange agireete. Baaba muntu nkulu ye namukaliridde dda ekisambi bye bisigaddewo. Pozi n'obugere munaabulya. Ate nga si bubawo. Bale kati kansala omusango. Kyagala tuli wano. Ekituufu kiri bwe kiti. Olimba ono munno omulekeredde nnyo. Kaakati mufiirweyo. Mufiirwayo. Mufiirweyo. Eno kyagamba ekituufu kubanga ono alina n'asuliridde tagenda kuwona. Kali mwoyo ate sikuuno musonyiwe. Musonyiwe. Era okumuwa ng'amaze kuŋŋamba maama we ali mu ddwaliro. Kiwedde. Otobosaze. Otobosaze. Nze chairman. Naye wayiridde omukazi we ng'alina ebiseera. Wanagwawo omuntu wano. Nze nkambagga. Chairman ekigulu kyo kinywe. Oyo wange. Aba. Bakola endagaano. Ono wange. Mwami okoze kyaki? Bakola endagaano. Lindako mwami, mwami okoze loosi. Ono yakazaala. Tawooma. Yakazaala. Nakawere akazaala. Nakawere. Tawooma. Oh. Situka, situka. Aba. Situka. Baba Musisi. Situka. Musisi yayise. Kiku abadde akulidde. Mwami abadde olidde. Kiku. Kiku. Sinze. Ono kiku naye. Tusobola okugonjoola. Tusobola okugonjoola. Mukyala. Mukyala. Mukyala kiku. Tusobola okugonjoola. Abange. Temuwulesa ndogo wano. Temuwulesa busenzi bannaye. Bajja tusanga. Temuwulesa busenzi. Abange. Mukyala. Tusobola okugonjoola. Bajja tusanga. Basaze ne saladi. Naye uli. Uli. Mukakanya. Mukakanya. Mukakanya chema. Mukakanya mukazi. Mukakanya. Chema. Kakana. Kakana. Chema. Namwego omuwendo omulya. Ogulu kwange. Ogulu kwange. Mutukulu wange. Mutukulu wange. Mutukulu wange. Mutu ole. Ekyalo kigenda tugwamu. Kimanyi. Bajja tumanya. Chairman wange. Muzuukuse. Bannange. Chairman omulamba akulira ebyalo bibiri kumpi. Ani ayogera? Gwayogera. Tonyongera kalala. Fayo. Tonyongera kalala. Tugira. Ntadde ku lusaniya ekyogeddeko. Kati njagala tufe. Ono abadde asala. Uleete leete ennyaanya. Kati chairman asigalirawo. Leeta kamulali. Leeta ennyaanya. Leeta ennyaanya. Bannange temukulaba okwange. Tugenda kuswala ku kyalo. Chairman engeri gy'afuddemu. Ddala. Era mbadde nteesa. Tumulinda bukyali. Amulindako musembere. Mbadde nteesa. Nga tebunnaziba. Tumulye misana. Tumulye mangu. Tajja kuggwawo mangu obuzibu munene. Tufe ffenna tuggwewo mwami. Tufe ffenna tuggwewo.